abasubuza bawangalia ku mwalo gwe Kasenyi baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'emmaali yaabwe okujjira mu muliro. Bana babadde basobeddwa balaajanye nga beebuuza kye bazzaako. Kigambibwa nti waliwo abaayagala edda okwezza ekifo kino wabula nga tekimanyiddwa oba nga bwe bavuddeko omuliro guno nga kw'okunoonyereza kukyagendera ddala mu maaso. Omwalo gw'e Kasenyi guzze gukwata omuliro enfunda ezisukka mu 5 nga wabula ekiviirako omuliro guno tekinnamanyibwa. Mawulire gannaku naye tubasaasiddeko bannaffe.